Kano kagende eri abaana abawala mwenna mwenna mbatumidde bankuba kyeyo abawala abali e Uganda mwenna mwenna kano kababeeremu. Bannange mukimanye nti abasajja b'ennaku zino tebakyabaagala. Kati n'otunuulira ani Becky Jjuuko n'okwata nudes otubina tulinga tugaati oliko otubina otutini mwana gwe. Naye nga abasajja b'ennaku zino bambi tebakyaba. Ogenda omusindikira ezo nudes zo ng'oyedde yalaba dda nudes nga tugambe mmeka nga 1,000. Ogenda omusindikira nudes nga yalabaalaba dda kati nga just naye alina zisindika busindisi ku Facebook n'aba Facebook bazirabe. Kati nze kyempa advice ndininga gyempa abaana abawala. Kyemba mumanya nti ekigambo love, honey, sweet, biki bebi ebyo bye babeebiza beebiza ebyo byaggwako dda okuggyako nti nga Mr. Google atufunirayo ekigambo ekirala nga omuntu waba akwagala kyakuyita n'omanya nti gundi anjagala oba okitegeera. Kati nze kyembadde nga agamba omusajja wakusaba news mu blocking kuba batalina kyagenda vaako nawe oba tolina kyogenda vaako nimbi oba soogedde bubi. Naye basajja b'ennaku zino tebakyatwagala. Basajja agenda kugamba I love you nawe omugamba I love you nga yakyogeza bukuusa gwe ng'eno okyogeza love we nawe na maama eyiika ejjula kuyiika. Ate ebiseera ebisinga abaana ab'obuwala gwe kennyini gwe okwata nudes zo n'oziweereza omusajja. Kati walaba nga zisi nga z'omuweereza tezenkanakana na ze yalaba alaba edda nga naye agamba kaziteeke ku Facebook butereevu. Kale nze kyembadde ngamba. Sajja wakusindika nudes mu blocking oba tomublockinze muteeke wali eri mu inbox wali eri obeereyo nga just otunulako omutunule musuule wali mu box obeere nga otunulako omutunule naye abasajja b'ennaku zino nga bakaawu. Sajja agenda okukwana ng'oledde yakwanakwana dda abawala nga abasuba mu bataano kati gwe ng'oli wa mukaaga. Kati bwe bw'omwemalizaamu ennyonyonyo ne weefuula mbugwe laavu ofunye empya omwagala nnyo. Oba okitegeera. Kale n'olw'ensonga eyo nze ngamba abasajja mulekeraawo beemazaamu. Twalaba wano nudes za Desire Luzinda zaali nnene nnyo. Twalaba wano nudes zaani za Martha zaali ntini nnyo. Naye kati Becky wa why not otubina tulinga otugaati otusindikidde omu. Abasajja baba bimazaamu na bwereere awo shiba n'akuba wakayima nagambo talwana ng'ate erudda mutuufu ye tajja kulwana atuke n'osindika nudes. Oba okitegeera abasajja baba bimazaamu na bwereere abasajja ennaku zino tebakyalina laavu ate ekigambo I love you buli omu akyogera kuba ne mukwano gwange nze okuba how are you sweetheart. Ogamba otya eyo ddya kibiki ebyo bwebityo bwebityo okitegeera ebyo gyemirembe gyaggwako nadda. Kati abaana abawala twebereremu ng'enjogera ya full figure bw'egamba mulekera okwemaliza mu basajja n'omuweereza nudes omukama abamukuumire akitegedde akubire mukama mu ngalo ez'amaanyi n'ayagala akitwale asindikireko ne muganda we. Amiina mukama abankuumire.